buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola. Delta TV tukole naawe osobola. Webali kubanga okyali naffe wano ku Delta TV buli bwezi olwa ssaawa 2 mpaka 3 tuba tutuuse ne programu yammwe naawe osobola. Njagala okubebaza ababeerako waliwo abava ku mirimu, abava masinzizo, wali abava ku mikolo naye nga mukifudde kya nsonga essaawa zino zibasange nga mukalidde programu etambule nga mutuota buliro. Nze Kefas Mayibo omuweerezaawo njagala okuba nga ate kutegeeza nti tukwenyumirizaamu wafuuka wa kinywi wafuuka wa mukago. Sunday wedde twalina Captain George Michael Mukula era nga n'olunaku olwaleero tuli bamukisa okuba nga ate yakkiriza okutwongera obudde tusobola tumutuuse tutuuka eri awala gye mwandyagadde okumanya kuba Captain tetwayogera wa wafuukira Captain twakomekkereza atutegeeza nga bwe yeegomba okugenda mu nsiko yeegatte ku bayeekera. Mukama wange atera okuŋŋamba nti abakulembeze tebanoonya bagoberezi wabula abagoberezi basikirizibwa abagoberezi. Leaders don't seek for followers. Followers are attracted to leaders. So, nsanze okulaba. Bwe tukuleeta wano tuba tukulabyemu embala y'obukulembeze osobola ofuna abagoberezi. Weebalire ate kukkiriza kukomawo ku Delta TV. Namusizaako olaba Delta TV. Era njagala kwebaza buli muntu yenna alaba ku Delta TV. TV yaffe egagadde. Era njagala kwebaza abakozi bonna mukulu waffe wa Delta TV. Mukwano gwange nnyo. Sijja kwogera linnya naye yemanyi. Naye bino byonna bye tukola era enjogera yange y'okuyamba ngezaako okuyamba okuyigiriza abavubuka nabo bayige okukola. Kwegamba gye bayita experience. Ate ffe abayiseemu ku bintu bingi ogenda okulabira ddala nti amagezi gaffe gasobola okubayamba ne tubakubirayo ku ttooki nti wano toyitayo wano ogoberera. Era njagala kubategeeza nti nno nange naakula nga alina abantu be neegomba kuba nga bo. Kale kwegamba endaba n'abo abawuliriza abalaba ku TV kwegamba tomanya oyinza okumanya nti negundi ali ku TV naga nti nange njagala kubeera nga mukula. Weewaawo ogenda okwesangira ddala nti nno ojja kukula obeera omuntu w'amaanyi weeyagaze naye bazadde bo bagaa nti no mutabani waffe oba muwala waffe naye twagala akula yabeere nga mukula. Kwegamba famire esobole okweyongera era eggwanga etandikira ku famire yenkola y'eggwanga. Weewaawo ku mulundi guli Captain twafundikira emboozi nga otandise otunyumiza olugendo ogenze mu America. Yali Bungereza oba America ogenze kusoma ate noyingira Sportward. That is America. Otunyumiza olugendo olulimu okukuba ekyeyo mwe mulina okubuuka mu byennyonyi ate nga wasigaza n'ekirooto ekyokwegatta ku bayeekera. Twagatandikire wali ani akusasulira fiizi ogenda okusomera mu America? Kwegamba nagenda okulabira ddala nti ebiseera ebyo nga bwe nayogedde wiiki eri eyise waliwo ebiseera ebyo ku Bank of Uganda ye banka eyaffe y'eggwanga nga osobola okugula sente za wabweru nga baziyita ebiseera ebyo akaca ku window 1. Era bw'ofuna ku window 1 ku bbeeyi ensaamusaamu yali esikiriza kwegamba ebbeeyi ya wansi. Notunda ezo nozifuna kwegamba difference eyo yali yamaanyi nnyo kubanga ebiseera ebyo economy yaffe yali nafu. Abazungu nga batwera ensi yaffe Uganda olwa Idi Amin ebiseera ebyo nga tebajagala nga obutemu n'okulwana ebiseera ebyo Tanzania ne Uganda abakombozi nga batandise olutalo. Naye bwe natunda foreign exchange eyo nenfuna gap kwegamba amagoba nensobola okufuna ate nenzirayo nengulayo ate sente endala. Sente ezo zanyamba
ogenda okunyamba okusoma mu America. Jukira mukyala wa Sebagala omuzungu yafa bamuyita Elaine. Mukyala wa Sebagala era yanyamba okutandikira school fees namanyiti nawo betutambulira. Naye ekikulu nnyo kyegala kumanya wenadda bwenalinga nkyali mu America era okubajjukiza bulungi nakola kyeyo okola mu kampuni yalinga ya bata etunda ngato mu America. Kyokubiri nakolanga mu kampuni ate endala yali etunda yali byokulya ice cream ebibala ebintu ng'ebyo. Naye kwegamba nga njoza sawaani nsiimula ntambuza oluusi bwe natandika eno mabega ne bandeeta n'eno mu maaso okuweereza. Kale no ekikulu ky'olina okuyiga ng'oli mu kyeyo naddala bagenda ku kyeyo abagenda mu kyeyo. Bannayuganda abamu abasinga bwe bagenda mu kyeyo tebaagala kudda mu ggwanga okudda okuyamba eggwanga okukulakulana. Naye nze bwe namala okusoma nasalawo nga nti no sijja kusigala mu America. Aba-America basigadde mu America ne bafuna kwegamba bwetuuze bwa America ne basigala nga bali citizens eyo, abamu ne basigala nga bayagala kukolera mu America. Naye nze nasalawo nti no njagala kuddayo ewaffe nyambe Uganda okukulakulana era savings sente ze nasobola okukuŋŋaanya nenfuna mu Rwanda mukodomu wange bamuyitanga Jim nempeereza sente ezo mu Japan nenfuna motoka Toyota Celica ST 2000 eri motoka nungi nnyo nengireeta wano bwe nadda bwe bampa omulimu mu Sorority Flying School natunda motoka eyo olwo omusajja nali njagala gikozesa nga njivuga nga neyagala kwegamba nange mbeere ng'omuntu kitegeera pilot kati. Naye nafuna omusajja ng'akola mu ministry mu kitongole kya gavumenti nati nze mbulira sente zoyagala emotoka enyo ngitwala njagala. Bwe natuuka mu kiseera ekyo nekirowooza omusajja nampa sente nga sikiriza emotoka yo njagala emotoka njagala ate oba mpadde sente kwegamba kyoyigiramu ng'osobola bw'ofuna omuntu ng'akuwa ate ng'ofuna amagoba tunde ku bulamu tobanga na kikyo kwegamba waliwo kyosigaza nokyekuumirako naye waliwo kyosobola okutunda ofuna amagoba. Bwe natunda motoka eyo sente ze nafuna nasobola okugula motoka ezi empya nnya ate neweereza sente e Japan nendeeta motoka nnya. Bwe naleeta motoka ezo ate nenfuna omulala abalala bagigula mangu ninsanga tino awano waliwo sente ate nkolera mu Flying School bansasula n'emotoka ziva mu Japan nezituuka e Mombasa nozireeta nosasula omusolo. Bwe nasasula omusolo entunze emotoka zino ennya nfunye emotoka matika sente zizakola ogula emotoka 16 awo bwe natandikira okusuubula motoka kitegeera eyo business nebanga weeri ate oli mukugu mu byennyonyi ntandise n'emmotoka egi emu naye kaakati ndi ku motoka meka 16 ku motoka egi gyewatebereza amagoba ago. Omuntu yali ayuza motoka so kikulu nnyo obuteekuumirako asset oba ekintu ky'oyinza okulaba ng'ekyomwendo kasita okizuula nti osobola okigattako omwendo oba ne wabaawo akyegwanyiza omulala kasita aba ng'akuwa ekisingako oba oli awo osobola okukyeggyako ate n'oviisaamu. Abalala batunda oluusi commodities balina n'ayagala kubeera kuba gwe wali oyagala okuvuga ku motoka ebbeeyi naye ate bwe watunda eri ze waleeta tewaddaawo kwegaggasa nakwejalabya wafuba okulaba nti oyongera oziviisaamu. Ekikulu nnyo sabba nali sisobola okukola ekintu ekisobola okuswaza famire yange gyewana tuno kati abantu abamu bw'otunuulira engeri gye natandika n'emmotoka emu motoka nnya motoka 16 ngenze nga nkulakulana kati esente ezimu nensalawo nenga nti no bwe nayiga mu America
kankole edduuka olikidde Ovington Road ekola ice cream nga bwe nakolanga mu America kati nenatino kankole ice cream nkole emigaati nkole keeki nkole sumbusa zinatundanga nga nkyali muto n'ebyo byonna kwegamba maama wange yanjigiriza tolyanga capital kubalowala embulugunya nakuba emiggo era nze salya capital nakolanga investment buli kyenfuna ku magoba nenkola investment era nenkola company gye bayita Bimbo ice cream yoyo ice cream wa Bimbo ice cream wa Bimbo gwe wamutandika nze namutandika sinywa mwenge kwegamba abasiraamu bangi bagijumbira nnyo Bimbo ice cream kati ice cream oyo nga yeyasookera ddala mu ggwanga okitegeera ice cream oyo n'emigaati mirungi nga waliwo n'ebibala mu migaati ne keeki na biki ebyo byonna ne caayi president we Rwanda President Paul Kagame ng'akyali wano yajjangawo Bimbo n'anywa milkshake nga bannayuganda basinga tebamanyi milkshake mumasooka mu bintu ebyo twasooka ku ebyo bwe nayiga mu America kwegamba bwe nayiga mu America nendeeta wano mu ggwanga abantu abali mu kyeyo baba bakomyewo wano ku biri bibayise baba banjawulo nnyo kwegamba standards zibaza waggulu ate nze kaakati wano ntandise okukozesa abantu bensasula bembawa omulimu ate nyamba n'eggwanga nsasula n'emisolo wekyatuuka noono president wa DRC yali president wa DRC Congo Mobutu Kabila yajjangawo ne ono DJ Rastarob bajjangawo ye nayimirira nga alina polonek ngali ku Bimbawo amanyi bulungi nnyo kale nolaba presidents abo babiri we Rwanda we DRC bajjanga ku Bimbo buli omu ng'anywawo BM musajja wange mukwano gwange BMK Bulayimu Kibirige mukwano gwange nnyo twatandika bwe natakola office wali mu National Insurance twali mu office egi ne BMK netutandika mpola kakati yamala myezi kumpi nga 9 nga tukola ffenna BMK bwe yatandika naye kuleeta motoka nga kwegamba kati olutalo President Museveni atutte bwetwaze atutte obuyinza nze kakati nze nkola tusuubula nkomawo okuva Soroti Flying School nentuula wano nenkola kwegamba olabira ddala ntino kati nsomesezza abaana okuvuga ennyonyi kumala emyaka 7 ndi mukugu nina experience nsobodde okugulawo business ate endala ebayita China obula mu China yajja netukola waggulu wa ofisi yange nafuna ekifo netukolayo kampuni ya China etunda emmere China Palace abamu bakijjukira China Palace eyo ye restaurant y'aba China yasooka mu ggwanga enungi Captain Mike Mukula tunaba kweyongera mu maaso nina kyenjize nti omukozi yenna bw'oba olina ebyamaguzi by'otunda oba byeyagala abantu bettanire fuba okulaba nga biseera olinnyisa omutindo ate zuula baclients bo bebali kubanga ongambe walina president babiri nga bajja ne balya ku ice cream ate watagetinga akatale n'omanya nti wenaakola ebitamiiza abasiraamu nja kuba magobi nga ice cream asobola osikiriza buli kika kya muntu ate buli kigera kya muntu ng'asobola okumulya so omukozi wenna ali eyo fuba okulaba nti ebyamaguzi byo omanya bani botargeting oba bani bolubiriro byettanira ate kiseera yongerako omutindo osobola okuva n'okola business ez'enjawulo nga bwe tuwulira Captain Mike Mukula otandise China Palace kakati keteebereza abasiraamu wali ku Bimbo ice cream bebasinga business mu Kampala kituufu ne mu ggwanga ekiri era bwe oyagala kitegeera linda mu kisiibo ojja kulaba nti nno ebifo byonna ebisinga tebitambula ebyokulya n'ababu banywa omwenge ebifo ng'ebyo naye njagala okutegeeza nti eyo yali tageti yange ate bwe nakula nga ku birowoozo bya business nali njagala kola ki
okugaziwa nemo okukola ekintu ekimu kubanga kati mfunye enkolagana n'omugenzi muze Amiral Karimali Nkwano ne Karim Hirji enkola eno nayiga abayindi engeri gye bakola business bakola mangu ate batekinga decisions mangu naye bwogera noga nti no tosobola okuyiiya Mukwano yatandika mu Rome Street ng'atunda ngoye ne Karim yatandika mu Rome Street ng'atunda ngoye naye kati bweteebereza Karim alina business meka alina hotel meka bweteebereza kakati Mukwano alina factories meka kale nange navaayo nga nsobola okuyiiya omuntu yenna olimo okusigala ku kintu ekimu yiiya bw'olaba nti no wano waliwo magoba no nti no kikola olina savings kikole Captain naye ate ffe ab'ennaku zino omuvubuka ayinza otandika akakiyosike ogera okulaba nga ab'ekibuga bamugobaganyiza atandise ka bizinesi ke ogera okulaba nga bamugobaganyiza emisolo n'ebirala ebiringa ebyo mwabibonanga muta era oba amagezi ki okusobola okubeera nga ate basobola okubeera nga basembula okugenda ku ddala eddala wakati mu ebyo byonna ekisinza okutta abavubuka y'okulaba nti no sente ze bafuna bazikozesa byokwejalabya ayagala agule abeere nga Mukula tamanyi Mukula watandikiridde Mukula avuga motoka eno naye ayagala avuga emotoka Mukula tasemba nakyo kwegamba nosanga nti no alina abakyala 2 3 4 ne bagirlfriend ekyo oba omanyi nti no sente zigenda kuba buli mukyala bayagala ki kusaasanyizibwako alina okubanga ekitooke kifansalira ekiri otegeera kwegamba bw'osigala ng'okola wano ate by'oleeta ebifuluma bisinga by'oleeta tonna kyosevinga kimagiba omudde bulungi kale no bw'otunuulira enkola eno kakati nze nyingidde ku bya motoka ngenze maze ebyagundi Bimbo ice cream kati ekola bulungi zimbi ennyumba kubanga bw'ofuna amagoba weekulakulanye abavuka bamu bafuna ssente ayagala kuteeke ku motoka bafuna ssente ayagala gende Dubai agule engoye agende n'abakyala omukyala omu bakozese $1,000 $2,000 $3,000 ejja dola kwegamba tosobola okubanga otunuulira mu maaso kwegamba kyenjagala kutegeeza bannayuganda era bonna abavubuka bange enkola eno igayo ekintu ekimu nali njiiya okitegeera mpanga kola mangu nagenda okulaba nti no waliwo ne business eya tours and travel balambuzi waliwo business ya forex bill kati nayo etandise okuyingira ebibanda bya sente naye eyo nenjigula speedbird forex bill ekyaliyo egindi ekyaliyo mu Serena mu Sheraton ntaddeko nalaba ennyonyi emu egindi Nairobi Cessna 172 kati ngenze ku profession yange naye nenjigula nentandika mpola awo katunonyo captain business nyingi naye ojukira twatandikidde mu program ya wiki nti oli yagamba bannange nange mumpenge nendyeko oli atuko kuluza toloko obaddeko mu byobufuzi obole ekyo kikuyambye okubeera nga ofuna ebintu ebyo byonna ekyo kittanyo otya era okinyonyola ku bulamu bwange sisuubulangako ne gavumenti yadde ekintu eki nze Mukula sina yadde ekintu ekimu nati Mukula yaguza gavumenti kino nenfuna bino byonna byenkoze biri ku service sector Bimbo ice cream siguza gavumenti ebya restaurant siguza gavumenti ngenze ku tours and travel siri mu gavumenti ngenze ku forex bill sikola na gavumenti ngenze ku byennyonyi kati apangisa yatwala sikola na gavumenti kati ogenda okulabira ddala nti bino byonna abantu abamu bwe batulaba balowooza nti bino bivudde mu gavumenti tibiri mu gavumenti nagenda okuyingira mu parliament 1996 nga nina ennyonyi 6 Mukula omuntu yatundanga sumbuusa ne mandaazi ate kati nfuuse member of parliament
Soroti waliko bwe natuunanga mandazi nesumbuza nga nguza abana bali mu basi waggulu kati nze nfuuse mukiise w'ekibuga gagadde Soroti kwegamba ngenda okuyingira mu gavumenti kaakati nguze Soroti Hotel nina radios bbiri nina Voice of Teso nina Voice of Busoga ekitegeera ngenze eno Riham Industries gye mulaba Ejinde Kawempe nali director mu company ngenze nga nkulakulana kati ku bintu bingi ebyenjawulo kwegamba bwe nalaba n'ennyonyi emu gye bayita Cessna 402 etwala abantu basaabazi 9 erina leather seats erina bulungi buli kintu kyonna kyolo gavumenti yapangisa president nga biseera nga talina helicopter gyakozesa nfuuse presidential pilot novuga ku president w'eggwanga Uganda yenna eri ku mikono gyani eri mikono gya mukula naye lumu twafuna gye bayita incident kidepo ne president kyali September nga 29 1995 olunaku olwo lwetwafuna nankane bwe nalaba determination ya president Museveni okugoberera kyeyaliko ng'alina meeting erwakitula ate netufuna kumpi twali tugenda okufiira mu nnyonyi nalabira ddala nti omusajja ono nina omuyamba okusalawo okuyingira mu politics ebyobugagga nenkola ki nosooka obisaawa bali museeka bali niŋŋenda okuyingira mu parliament nga nina ennyonyi 6 ezange nga mukula logbook abantu bamu balina logbook ez'emmotoka naye nga nina logbook 6 ezamukula ez'ennyonyi 2015 watuuka n'ogamba nti sigenda kuddamu kuyingira mu elective politics wali okikola out of frustration omanyi abaganda bagamba woovira enkoto nga byokya biyidde kiki ekyakuwaliza okugamba nti kati mbivaamu nzire ku byange nagenda okulaba nti nno nkoze kyensobola kukola nga omukiise nensalawo ogenda okudda ku business naye nga nsigadde mu kibiina kyenjagala kya NRM kuba nti I believe in NRM I believe ndabira ddala nti President Museveni abantu abamu balina ebirowoozo byabwe naye nze I believe in President Museveni kuba bwetuvudde nze nkulidde ku bizibu bingi nnyo era nkuze nga ndaba abantu abamu bayinza okulowooza nti nno bayinza okunyooma wano wetutuuse wa wetuvudde wa wetuli leero nawe wa wetugenze tuvudde wala mukazigizige ku dduka kale no ngenda okulabira ddala nti no nga 1990 mugumu naleeta omuyimbi yasooka Yvonne Chakachaka wano mu ggwanga ekyasikiriza abayimbi okulaba omuyimbi ng'ono omuddugavu asobola okuyimba egindi conference center ne balaba omukyalo ono nalulungi Yvonne Chakachaka yali mulungi era akyali mulungi nnyo ne temutwale egindi nakirubo naye ekyo kyekyasikiriza abantu abayimbi nga bano boolaba kataba abasinga okulaba obuyimbi ng'oyo kati olaba kireese okuleeta Diana kireese abayimbi nga Kanyomozi abatandika Baby Cool ba Bobby Wine banankana abo bonna boolaba kyava muyimbo oyo yasooka okujja mu ggwanga kati ne kireeta endowooza y'okuleeta enkyukakyuka Uganda tekulakulanye nawe osobola emboozi yo enyuma mpanvu tegwa malojja naye kamu kokka nga tuwumbawumba waliwo abantu abagenda basaasanya ssente ne baziyiwaayo naawe olina ku ssente tulwokulaba ng'ozimaasamasa abalinga abo obogerako kitwalinako ba Mike Ezra tetukyamulaba ye Brian White yalagawa yali mukwano gwo abalinga abo ensi waliwo engeri gyetambula kuba bavubuka Mike Ezra yakola nange yali nga
yakwata briefcase ngolaba PA yali nga PA wange naye yakimanyi omuyambi wo muyambi naye kati ndoza yagenda ku line endala n'atuuka watuuka n'abalala naye abo bonna njagala bakulira omulanga n'abavubuka tosasamaza abantu ebintu bikwata empola bwe olina sente zo tolabangako omuntu nga omusajja nga obugagga ba America Bill Gates bwe mulabeko ng'ataddeko sente zino natino azibala oba ono bwolaba wa Nigeria mugagga wa Nigeria asinga sente mu Africa yenna tomulabangako akyasigala ng'ali simple ebirungi byagala ennyumba ye aligire naye kwegamba olina okuyiga ekintu ekimu otambula mmotoka emu yeweka mu kitanda egi sawaani olya sawaani emu tolya sawaani 10 okuba olina sente kwegamba kubanga olina sente bampaane bive ku bwongo bw'abantu tewali ayagala kwegamba buli bw'okola ekintu kyonna ekisikiriza abalabe oba omanyi nti nowetta kwegamba abafitina beeyongera abalabe beeyongera abaagala kusika wansi beeyongera kubanga ensi yaffe eriko abaabo bangi eriko abantu abalina emitima emibi bangi naye kyenjagala beera simple beera muntu mukkakamu beera omuntu muwulize beera omuntu bw'oba otambula kola ebintu byompolampola oleme okweraga kikulu nnyo okuyiga ekintu ekimu era nawe yiga ku balala olaba abagagga bangi nnyo abali mu ggwanga naye tojja kubasangayo lunaku lumu nga beeyisa mu ngeri eswaza genda okusobola ogenda mu binyumu naye beera wekka naye tomala gagira okukasuka sente n'okasuka dola n'okasuka sente za Uganda ekyo tejja kukuyamba ejja kutta Delta TV naawe osobola tugenda kuba tuwumulamu katono tukomewo n'ekitundu kyaffe kigenda okusembayo mboozi tuline Captain Mike Mukula erya dokita nalyo naliwuliranga oba nayo lirye tugenda kumanya ate ebyekisawa biyingiramu ye okwagala music nga tumulaba nnyo ne abayimbi bannabitone abyagala ate ddi abiyingiramu ddi katukomewo naawe osobola kirowooze nti naawe kisobola